Ko munnange okuzaala amangu binyuma, binyumira ddala kuba maama side eno wo tuli mu kyekolera ddala ewa Zari. Mugamba mutya oli ku Suvi News, vidiyo giwe ka like ffe tweyongereyo. Bannange Zari ne muwala we nga beekola birala. Engeri gye bamulangiddemu bannange byo bikaabiza ddala amaziga ka vidiyo nkayina maaso awo. Rema Namakula ne Dokita Hamza si birungi n'akamu. Dokita Kulthum Nakiramu nabo mbalina mu maaso awo. Bobi Wine bannange kyetaagisa nga nammwe mubyerabiddeko. Mugamba mutya mwasiibye mutya kansuubire muli bulungi ng'enkola yaffe mbasaba vidiyo eno mugimpeere like era ne nsaba ggwe wenna atannaba kusula nti mukwano subscribinga era onyige ne mu notification bell oleme siwanga byonna bye mba nteekayo munnange. Ebya Spice Diana nga tubitadde ku bbali ate okuvuza obutereevu naye bannange ddala kituufu ennaku zino bo abasajja twabavaako munnange beekolera byo ebibasanyula bye bawulira nga bye baagala mu bulamu bwabwe. Kye ndaba kyekyo ku mukulu ono oba nze ndaba byange nga buli omu alaba bibye. Ggwe alaba kye ndaba mukwano ate awo tutuuse ku side z'abasajja. Ate ye Rema Namakula munnange abawagizi be banyiivu bya nsusso. Omumanyi lwaki banyiivu? Munnange ku lunaku lwa Independence twalinda munnange Rema Namakula n'amusa tulinda obufaananyi bannange we tucheckinga ku page we tukebera we tukebera naye tetulina kye twalabamu. Era nga we njogerera abamu ku bawagizi mukwano batandise dda okwekalakaasa bagamba ekintu oba nga wali wakibamanyiiza mu kusooka munnange olina okukimalako ate tebaagala oyige mukuto tebaagala oyige mululu ate mu kano akaseera maaso wano waliwo akalowoozo k'abaakadaama katukawulirize. Vidiyo yange esemba teri mukazi musiru nga yagenda okukuba ekyeyo Saudi Arabia, Dubai ne wasigadde naye ng'alina boyfriend gwe yaleka e Uganda. Kuba ffe abasajja otulaba teri teri mukazi gw'okwana gw'otasobola. Olaba ffe abasajja abategeera tokwana mukazi ng'akwana ku leediyo kiro, ng'akola ku mafuta kiro, ng'akola omulimu gw'ekiro, gw'oyingira afuluma oli musiru tukwesonyiwe. Kati lowoozaamu ggwe ate awoza mbu nina boyfriend e Uganda ogenda kumala ebweru emyaka 2. Naye abakazi abamu bamwabaki mwana tata w'abaana nagenda muyambeko. Ffe abasajja tuwasa omukazi gwe tusobola obudde bukyanga nga bbaawo tasobola kukulabirira manya ng'onobye tobeerangawo n'ogamba nti ogenze mugattako ojja mala e Saudi emyaka 2 pawo kyogenda mugattako okujjako ye okugattululako bw'ogendanga okukola manyanga otandise bulamu bupya muve mu kwewunza omukazi alina boyfriend e Uganda ofaganga awagira NRM. Ndowooza kadaama wonna wooli owulidde ate ebyo nga tubitadde ku bbali bannange mu maaso wano nina akavidiyo nga batwala Bobi Wine bannange kye bakoze principal abaana ennaku zino tebakyatirako ddala bantu bakulu katukalabe ka vidiyo nako tweyongereyo. Bobi Wine ng'abonyaabonyezza bayimbi banne, eh? Ng'omuyimbi ne bwafuna bwe bamuyita bwe bagenda omuwa akasente akategerekeka abeeko kye yeekolera ng'atya agamba maama bajja kuvaayo bankube bagamba oyo yalidde bamboole. Mukwano si ggwe Katonda. Katonda eyakufuula star yali yategeka olugendo lwo. Kola by'olina okukola ebisigadde obirekere Katonda. Abayimbi abasinga bavuwadde lw'oyo omusajja nga balina ne gye bamuyita agende ayimbe nga bagenda muwa kasente akamuyambako bagenda kugamba nalidde bannange anti ayina eno eŋŋombo tunaabalabira ku bikolwa byabwe. Gwe nga ani alabira banno ku bikolwa? Nga Katonda w'oku nsi weefudde Katonda w'omu Uganda. Weesonyiwa abayimbi kubanga baba batandika okuzimba careers zaabwe tobeerayo bayita mu bingi naawe obimanyi ekisinga okunnuma naawe omanyi omuyimbi byayitamu okufuuka star ate n'amala ofuuka star, eh, gwe n'okuba ku mutwe obujja bw'oyina n'okuba ku mutwe. Leka abayimbi bakole bye bayina okukola akwegattako akwegatteko atakwegasseeko si musango si musango. Weesonyiwa abayimbi weesonyiwa abayimbi bakole bye baagala. Mwakuba Kenzo munnamasaka munnange buli wenkirowooza ekintu kya Kenzo mpulira nga nfa akasajja nga mwakakuba singa tegali maanyi ga Katonda. Era wenkulagira nti teri muntu alina buyinza ku bulamu bwo, Katonda yalina obuyinza ku bulamu bwo. Mwakuba Kenzo waddembe okukuwagira oba obutakuwagira si musango kuba naye bwe yali azimba career ye okufuuka Kenzo tewaliiyo yamanyi bye yasaddaaka okufuuka ekyo kyali. Abantu mubaleke bannange. Bobi Wine weesonyiwa abayimbi beetengerere bo nga bo nga we beetengerera mu music waabwe baleke beetengerere. Teri kituluma ng'ekyo kwefuula Katonda w'abayimbi. Abayimbi baganda bange bagenda bakozesa mubeere beegendereza era mmwe babeetaaga nnyo kubanga nawe baali bakukozesa ng'okimanyi, eh? Kibanga omuntu ng'ali kalimu bw'alaba agenda okukajjako amugerera bibi eno nno wookya eno nno wanyiga munnange tosala gwe nga gy'oli. Baleke nabo bayingire ebyobufuzi, oba babiyingidde mu ngeri ki oba mu ngeri ki, baveeko, oba tebabiyingidde, baveeko. Ate wenkuzaako eno ku baagalana Dokita Kuulu ne Akiramu bannange. Aha, yo love mu butuufu enyumira ddala singa oba ogudde ku muntu akwagala ate nga naawe omwagala. Bannange, bannange Akiramu atugambye Dokita Kuulu alina empisa, ye munnange amanyi n'okutuuka ewaka ng'ayagala akole fu. Munnange Dokita Kuulu n'atandika ne yeetonda, munnange Akiramu oba nakuzeemu bubi oba wankubidde essimu ne sitakuddamu bulungi, nsonyiwa bannange. Ye lwaki mbyogera nga ka vidiyo weekali katukalabe. Katulaba nze mukyala wange asobola n'okuneetondera nga talina kyakoze, naalaba ng'oba out of the blue n'agamba, "Engineer, nsonyiwa." Anti nkugambye nti mubamu lwenzija nga njagala kukola ngeri yakavuyo. Nagamba oba nakusobezza nso. Nangamba oba omwami nayogedde bubi, nanyiiga, nagamba nanga okay. Neyebuuzabuuza ebintu, eh? Nga mwami wange nsonyiwa. Omu baamukuza bannange. Bannange. N'agamba nsonyiwa nga talina kyakoze. Nsonyiwa ate ng'akikakasa, naŋŋamba, "Munange mwami wa nakunyiziza, oba nyinza okuba nga nina kye nakoze." Okitegeera, nyinza okuba nina kye nakoze nga sigenderedde, ate mu mukwano ogw'ekitalo nga hina yenna ali kuno eno. Otyo ebiiso byonna nga bigira biti biti. Aka beauty. Mukwano, ng'osula bulungi. Bannange, kwogera na kwogera. Ah, ah. Kyensinza okusanyukira mbu Kulusumu asobola oku ajja okwetondera nga talina nakyakoze. Mamu omwana nga yakuzibwa oyo wekawempe. Ajja wange ne bwokwata akasente n'okamuwa n'asanyuka, n'asanyuka. Naye nga gwe muli mu mutima olaba okoze kitini. Ng'olaba tolina kyomu, olaba tomuwadde, olaba naye ng'olaba musanyufu, n'omugulira akantu n'okaleeta n'okamuwa n'asanyuka, n'olaba ng'asiimye, bananga asiima. That's Oh. great. Buli muntu yeetaaga afuna Mukyala, omukyala nga osiima bambi, nange nsiima nnyo nti osiima buli kyenkola buli kitini kyenkuwa. Twabadde tumanyi nti ogenda genda ne Ajati e Canada. Ah, ah, Omwerekereko. genda naye kubanga kati omwana, abaana asigala Eh, naye kuleka mwana na omwana. maid, okiraba? Sobola kuleka mwana na maid. Bannange, mukuliko omwana. Lwali Temutulaganga ku mwana, tunalabako ddi ku mwana Akiramu Junior? Ebirabo abantu batuwa. Batuwa. Okimanyi ebirabo byakyuka, ebirabo mobile money kati. Bannange. Bana, mobile money. Twagenze kusomero Success nga abaana Success bajja negye twanjinadde kusomero nga Success cards za sente tezikyali ziri eza kaadi ze batuwanga edda. Ah, ah, naye nga zikyali ezo. Eh, ziri munaye, olowooza buli omu mugagga, olowooza buli omu yasoma abimanyi. Bamu bamanyi bipapula, omwana omutwalira kaadi mu bbaasa. Kiringa nga sikyawulira n'abaana bakuula mannyo. Eh, mutabani wange akuula. Emmese nemuwa sente. Eh, ne wetugenda ewa dentist, Naye ekyaliyo ddayo nali ewaka. Ekyaliyo omwana akkiriza emmese? Sinza emmese mu maaso ga mutabani wange. Ekyaliyo omwana akkiriza nti emmese egaba sente? Era yaŋŋambye, naŋŋamba mikulu nemmese wengira wegira wemuwa sente, yansuubiza okungulirako ekintu. Abasajja bayogera. Nali mpuliriza Tamala emirundi ku programu ya Kasuku. Yagamba bamubuuza bakimbu kiki ekyasinza okwewunyisa ku mulembe guno, n'agamba omulembe guno sigulaba. Edda twasomanga n'abaana ab'obuwala nga tutega bulabirwamu, omanye effujjo eryabeeranga ku ssomero, naye kati tokyatawaana kutega kalabirwamu. Omwana atuula n'agira ati neweerolera. So emirembe gikyuse, emirembe gikyuse bannange. Naye nga abasajja bali eyo, muwe bakyala bamwe sente. Omukyala ne bw'aba alina sente nyingi, That's amazing. muwe ku sente. Koze statement Kitegeera. yakabi. Sometimes Batuwa ku ssente. Omusajja omutuufu anyiga star 185.